Okay, so guys, ekiriwo bana ensubire buli omwali bulungi. Today this is a different video. Saidi nange twakamala emyaka I think ebiri. Jiweze bash. Jiweze emyaka ebiri. So today Saidi ngenda mu pranking nga mugamba ebya comedy mbitadde. I think nakazala I need to start a family. Sikyeta agabantu, yeah. So afokasinge kuye atandike family ye naye ng'omuntu, but at the end of the video I want to surprise him with something nice. Kwencha namutumia mu town something nice ekyakireete. So so behavior, but ekiriwo laba bash njagala tokwatolaga video mbokwata, you get it? Just we muyita tutule mugundi tutule tunyumie mu byagundi na njagala na wasaka ni omugambe twetaga space mujja nyo wano bicho kitegera. So that's it guys, wait till the end of the video katugende yaman katugende munda tulabe chetuba tugenda oku kola utadeko tulabisa mchijia manya tulimu ya kusaga kitegera. Saidi sebo. Saidi. Nena akuita. Ndaji no crying. I'll get you. Josephine soko vyoko katana. Bana njagala kuogera muko na Saidi. Those are never no bash. I want to have a gamble, right? Yeah. Okay. She is here. She is here. She is here. She is here. So, I will talk to her. But the two of them will get to get a move and now I do one. Nayanga Zenganze. Government, when I'm much money, and I'm going to be a point. You have a pen. So comedy, wakale bina bintu zetu kola TikTok kuhusu sicha ina nyota yangu na mjadala mbanga foka sinzo ba kumwa na bicho chini na kadiri na wadini ambie bashi, ove wone mjawa no normala wina kumbili no ove no daye wone ove mjawa normala wolo na kulumu no daye na ikasinga ngana ba tichia gatia poni nyola yiki. Mbanga ba maji lobude kwa mwenze ng'omuntu sina kyembagattako nange. Si mu bubi naye nga nze ebya TikTok sima video mbimaze. Okitegeera. Njagala kati nange fokasinga mbeere family man like mbeere mu bulamu bwange. Okitegeera Muganda wange. Osobola okuba nga kibanda wange, osobola okusalako. Neera kale kwenkya baana be kibayisiza bulungi. Nena njagala kati kubanze nga wano mbeerewo okitegeera ng'omuntu. So actually obadde tonnajja okwedda ngamba ono ojankubire era nsibye mu ttawuni nga kyendiko okitegeera. So si mu bubi kye nnali okugamba nange mba nsobola okujja ku dduuka lyo kuba ngenda fuuka nnoma ne nkulabala ne nkugongako nakibanda wange okitegeera naye nga bino simanya tuliki sima vidiyo biki bimaze gemazima era bakwenca bonna baba beraanange nabagambi ne bagamba kati buli omu atandike obulamu bwe nange ntandike obulamu bwange. So kyembadde nkugamba Muganda wange kyemmanyi kiyinza okukuyisa obubi obuba obutakuyisa bulungi era tugasigala nga tunyumaajia tukyali famiry baira. One of
So, nenga bibyo. Chini. Chishi. Okukolo abandaze nengoye. Double it, blindfold him. So, You can open. Bye. Yeah, man. Chimandechi. Yeah, man. So, yeah. Soko jambuse mukao.
Peda mayo vuge motoka. Yes. Kuma kuma. Dinya. Hello. Dinya bre. Soka soko ya mbuke mwao. Toto meda. I did it. I won't eat with guys. New drive on the road. New drive on the road.